kati kangunyumiza story ya Gravity. Omutujju oyo era ddala mutujju. Omutujju musange Nankulabye baali bagita password. Ngengato gyayambadde babawunsa bagigaana. Yali ngato ki? Ngambi babawunsa bagigaana. Kyokka ng'omutujju nze namulabye mu talent alina gye yakuba freestyle. Babawunsa ngambagamba yeye mumuleke omwana akwe nga talina adde oluyimba naye ng'akuba track. Nga bagamba wa ayambadde buki Bobi. Omanyi nakola nga ngenda wali nze oba tosobola kuŋŋaana nze nannyini night. Jjukira ndi comedian so bagamba ono yaddako ono yajja so bagamba nti zino engato ze zigenda okugula mu comedy wange. Gravity ng'ayingira. Gravity ng'alyoka agikuba. Nsuubira musajja atwaba bamufuwa siringi 8 n'aleeta 10,000 ampeeko ne mugaa nze ngulira Walagi. Ngulira Walagi owa 2 n'amuleeta naye ng'essanyu lingi n'aŋŋamba ekiro ekyo n'aŋŋamba naye njagala kulaba kwani ku producer Didi nga yaliko zigiri stamina. Ne mugamba ate nga Didi nze kyali wange. Ate ngamba Gravity ojja kujja ekatwe we bayite ku Pure Walagi kati gwobuzabuzi waba fish ewa. Saawa 4 nayawukana ne Gravity saawa 8 ogw'ekiro ne Gravity ku saawa 4 yali amaze otuuka ekatwe. Mukazi wange ngamba waliwo omusajja ali wano omuddugavu simutegeera. Ne mugamba jjukira nze awo nga nazzukukanga 8 9 kubanga mba nkola kiro neko okulya nze limwa ndemu kumaanyi ngiro tulanga Gravity yangambira yasooka n'okumpita mu bulamu bwange. Gravity yasooka okumpita Uncle Fish. Uncle Fish mwana nga we twagambye tusaleke ewa Didi nga naaba nfunako okulya amubuuza gwe walidde n'angamba atujja biraba naye nga ye ayagala kulaba Didi. Ntwala Gravity ewa Didi. Didi nga mugamba ono omwana akuba kale ekisinga okunsesa Didi yateekerayo Gravity engoma ayimbe n'amulaga amulikodinga kumbe tamulikodinga. Gravity yayimba n'atuuyana n'engoma Gravity n'akuba engoma. Didi n'amugamba nti tegedde oli muyimbi ko Gravity titulikodinze kaawo nti mpuliremu nga bye yayimbe tewali wadde neki. Ekitegeeza teasing mu bayimbi nayo gyeri neno mu mawulire nayo gyeri okimanyi nene ewaffe nayo kingi nnyo. Anti Didi yatizinga Gravity kati yamutizinga lwandabika n'amuteerayo engoma namugaa atandika n'atalikodinga Gravity yayimba n'atuuya naye ng'akuba ebyo eddala kifiiringa kirimu bagenda omugera era Gravity akimanyi oluyimba lwo lwasooka mu bigamba lwabula sinnawulirako bigambo bye yayimba ng'abiyimba. Kati Didi n'alyoka agamba ye muyimba. Ekitegedde ye Gravity ne Didi we nabakolera kyawe nabakwasaganya